Kunkomerero iyo mwaka ogwa 2022 mu November mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yalangirira mu lwatu n'agamba abantu ba Northern Uganda na dalabe Karamoja nti Karamoja I'm bringing hell to you. Ekivunulwa mu lulimi Oluganda nti Karamoja mbaletera geyena. Ebigambo bino bangi babitunulira kyamuli naye ndi omu ku bantu ababadde bajja babyogerako. Ne mbagamba nti waliwo olukwe olunene, waliwo ettemu ery'omunda, waliwo okutta okubikkirire, waliwo obulamu bw'abantu naddala mambuka ag'eggwanga lino Uganda obuli matigga. Leero we bukeredde baganda bange ng'embeera mu kitundu kya Northern Uganda tewoomya nakabululu. Ngenda kubibawa in detail. Omukulu Jeno Kahinda Otafire nate akomyewo n'atabukira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Entabwe eva ku bigambo byayogedde gye buvuddeko nga bino birimu mutabani we. Jukira nti bano bombiriri Jeno Kahinda Otafire kugatane mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Kaine Rugaba bafuna muko obukubagano emabegako kuvira ddala mwaka ogwa 2022 mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwe yalonchinga project ye ya MK Movement ngeno yatandikira mu birthday mu kutegeka bubaga, then later on nefuka ate ebintu ebiri political era nafuna n'abamutembeeta n'abamugoberera mu ngeri emu obendala nga balaga nti ebirubirirwa bye byali byakulabeka nti bamuvuga aberenga y'omukwabo abagenda okulembera eggwanga lino Uganda. Kahinda Otafire nabagamba ali too good to be true, naye bw'otunuulira ebigambo byajjayogera olabira ddala nga mu butuufu. Otafire ebigambo byayimiriddeko olwaleero bw'abeera genuine ng'abyogera nga biva ku ntobo ya mutima gwe nga taliimu kali obanga alaga nti no gavumenti newankubadde mbi erimu abalungi. Kahinda Otafire ebigambo bi biri too good to be true, nebo bibanga bitufu agwanidde okuwebwa amatu awulirwe era tutegeere ebyo byennyini byali mu kutugamba. Kahinda Otafire nno gye buvuddeko era yalabwako nga adifendinga nga ateekawo embeera ku b'ebyokwerinda nga bagamba lwaki mwali badde mukola ebintu nga bino, lwaki mwe mwali badde mulabwako nga muli nnyegere mu ntambula ya Kyagulanyi, lwaki mwe mwali badde mulabwako mivuyo egy'enjawulo egikolebwa naddala mu ggwanga lino erya Uganda nga mulikola ku bantu abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Era Otafire yewera nkolokoto nti ebimu ku bintu bye baalwanirira mwami Tibuhaburwa afubyo bikola kifuula nnenge ku ngeri gye baakolamu enteekateeka yaabwe. Kakati wano tuwolekedde butereevu mbeere nga mbalambululira mu lwatu ku mbeera eri mu Northern Uganda. Ntandika n'okutumirako yonna gy'ompulirira webala okubeera nga weekuumidde ku mukutu. Rugaba yebala kumperedde obulamu n'otuuka olwaleero ng'oli omu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwa abantu bammwe. Omukama Katonda yeyongere okubatuweera ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde yeyongere okubagumya olunaku lw'enkya lubeere yaddeko. Baana ba taata, embeera mu Northern Uganda mbadde nviira ddala mabega nga njogerako ne mbagamba nti abantu abali mu Northern Uganda balina embeera gye bayitamu etali ya bulijjo. Babayiira amagye aga UPDF ne babayiira abalaalo mu kitundu kyabwe era ne mbagamba nti entabwe eva ku byobugagga ebiri mu ttaka erya Northern Uganda. Gw'ojja kutunuulira ettaka lyokka nti lye batunuulidde okubeera nti lingi, muntu kye yali egombye okuva ewantu ewalungi agende ewakalu, kubanga ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti Northern Uganda dry area. Era olwaleero tewali baddewo pointi yonna ekwata muntu yenna kuva Kampala genda mu kifo kikalu. Buli omu yali yayanidde ekifo ekirungi ekirimu emmere, ekifo ekiddamu emmere, ekifo ekirimu obulamu obw'omulembe. Lwaki Northern Uganda olwaleero gye batunuulidde nababbirako ku byama ne mbagamba nti Northern Uganda gye mulaba ebyo erimu ebyobugagga eby'omuttaka. Kati olwaleero engeri gye bajjawo abantu ba Northern Uganda
muganda wange ogwano obere ngoje ulirirako mukatambike ngendo kuwa kunkomerero ya video yenu. Na bagambe chiri mu Northern Uganda kigenda kutuka kubuli muntu yenna ngera bwe kyatuka ku bantu abali mu Bunyoro, abali mu Hoima, mu Bende, ne tuulira n'abantu abeeka baleranga bakaba gye buvuddeko. Twabagamba nti bw'owuliranga ewa neighbor muliro gukutte, muganda wange teweebaka ne weebika ebikunta n'obuliramu, kubanga omuliro gukutte wa mulirwana. Abaganda baalugera nti omulirano gwokya bbiri wandifundikiranga gutuukako neewuwo. N'olwekyo abantu b'omu Northern Uganda olwaleero nga betutunuulidde nti be bakaaba, naffe tujjukire nti tetuli exception, kubanga tuli mu Uganda yeemu erimu Northern Uganda. Tuli mu Uganda yeemu ng'era abakola ebikolobero ku banothana be bagenda okujja bakola ebikolobero ku bantu abali mu Buganda, be bagenda okujja bakola ebikolobero ku bantu abali mu Bugwanjuba, be bagenda okujja bakola ebikolobero ku bantu abali mu Buvanjuba n'ebitundu ebirala eby'eggwanga Uganda. Therefore, bw'owuliranga mu Northern Uganda kakubye, gwe kikakatako ali mu Buvanjuba, naawe ali mu Bugwanjuba, naawe ali mu Makati, naawe ali ekyemmanga, okumanya nti ekiri mu Northern Uganda naawe kigenda kukutuukako. Embeera mbi nga gye nkomye okwogera. Baganda bafaabo, baganda bafaabo, abamu babookedde mayumba gaabwe, abalala ne battibwa nga bayitibwa abalaala ababbi b'ente. Muganda wange, ekiri mu Northern Uganda awo ku mawulire genfuna tekiwoomya nakabululu ogwana okyewulirireko mu katambi k'engendo kuwa. Wabula nga tetunaba kubeera nga tufuna akatambi ako, njagala kubayitiramu briefly ku bya Kahindo Tafiri. Kahindo Tafiri avuddeyo n'atabukira mu Amity Buhaburwa ku bigambo ebyafulumye era ng'agamba nti Uganda teyina kubeera nga monarchy, tebuyina kubeera nga bwakabaka, nti taata bw'avaawo omutabani yalina okutekinga over, omutabani w'avaawo omutabani w'atekinge over. Plani eno evudde mabega, mbadde nvudde mabega nga nkibannyonnyola ne mbagamba bafuba okukireeta nga bayita mu constitution, ekyo ne kigwa butaka, ne bajjawo egirimiti, ne bajjawo term limit, ebyo na ne bigaana, ne batrying okulaba nti mwami Tibo Habulu atunda mutabani we gye muli oyo naye ne mumuboola, n'amanya nti kati ekyo kigaanye. Bwe kyagaana kakati the only option they have y'okumuleeta nga bayita mu magye. Mu kumuleeta nga bayita mu magye, baagala okulaba nti omwana ono engeri gy'ali nti ye komanda ow'okuntikko, mutabani wa mwami Tibo Habulu gwe ndi mu kwogerako, nga Kahindo Tafiri bw'agambye nti engeri gy'ali nti gwe baawa obwa komanda obw'okuntikko lwe lukujjukujju lwe beegomba okuyitamu okulaba nti olwaleero Tibo Habulu bw'afiira wano. By the way, mwawulidde ku bigambo bye yayogedde olunaku lw'eggulo. Nina omuntu gwe naleeta jjo abyogereko gwe bayita Obote. Naye nalabye bannayuganda ebigambo ebyabadde mu interview. Omanyi bw'oba okola interview olumu togiwa budde, ogiteekayo abantu ne bagiwulira, but bw'ogiwa budde n'oddamu n'ogyekenneenya. Nalabye nga interview bannayuganda bangi yabadde egenda bakuulako waya era n'enjijjayo, kubanga bwe tuba nga tulina omulamwa nga gwa kugatta tofaali ku ggwanga lyaffe erya Uganda, then tetulina kuleeta ate bintu bitumalamu maanyi, bintu birina kutunafuya. Reality and truth be told, Uganda yeetaaga abantu okuba educating abaddemu obuvumu, bafune amaanyi bamanye nti Uganda eri mu mikono gyabwe. Naye waliwo engeri nnyingi nnyo ey'okuttamu empube. Empube mugimanyi, the rat. Ojja kuba ku mukira, ojja kuba ku mutwe oba okube wakati. Therefore, buli omu mu ngeri ye, buli omu mu ndaba ye ey'ebintu, tulina okubeera nga ffenna ate tukwatagana mu ngeri emu oba endala. Vidiyo eyo nagiggyeyo olunaku lw'eggulo kubanga nalabye ng'ate erina beegenda okubeera ng'ate emalamu amaanyi. N'olwekyo ebigambo bya Kahindo Tafiri byajjanga ayogera okuviira ddala emabega birungi nnyo eri amatu gaffe, bw'abanga naye y'omu ku abo bali willing okubakinga ebigambo bye nga ddala tali mu kudifendinga bakama be indirectly. Uganda teyina kubeera bwakabaka, tekiteekebwangawo nti nno taata bw'avaawo omwana ayina okuddawo. Tukoowa n'okuwulira ebigambo nga bino nga tujja wano okubyogera, kubanga tebiri worth it, tebiri worth kuweebwa attention, tebigwanidde na kuweebwa budde bwaffe. Naye olw'okubeera nti bano abantu y'engeri gye baagala tubeere nga eva be baba beekuumira waggulu, tubeere nga tubanyumyako, tubeere nga tuboogerako,
fe problemu eriye muje tuina mu gwanga lino Uganda bino byonna tebyali baddewo taba kubera mu amitibu habulwa ye major problem eye gwanga lino eriya Uganda era nabagamba anti ennyanya emu bweti bwevunda buli nyanya eri mu bucket yeyo botayangu ira kujamu nyanya ye mvundu eba na yegenda kubera contaminated evunde at the end of the day. Therefore mbagamba nti omutwe omukulu oguliwo olwalero gwe tulina okutunuulira oba mutabani oba bakoddomi balwanagane byabwe fe tunuulire agenda oba omulamu omukulu gwe gw'okuggyawo ono aleetera bano okubeera ne beetu aleetera bano okulabika nti ba kitalo aleetera bano okwefuula nti be bategeevu ennyo aleetera bano okubeera n'amawaggali n'amaanyi okulaba nti buli kimu kiri mu mikono gyabwe. Baganda bange kamba tuwale mukatambi kano tulabe biri mu Northern Uganda. Program ene wagidwa Sheikh Ashraf omulombi weddua munonyeko kunamba ye gwewe 9 mbera muite tali nunji akulombere dua. Bino byonna byemuli mukulabe biri mukole bw'abantu okuttibwa amaje okuyibwa ku makubo abamu okuvawe ne beerangirira ebibiina ebyenjawulo ebipya okumerukawo eyo nteekateeka ekulaga nti gavumenti eremereddwa era eweddemu amaanyi. Ate bwe mwawulidde ebigambo bya Tibuhaburwa nti emyaka gimuwubidde akawero n'avaayo n'atulaga nti nno takyatwala myaka abiri ng'akyali mulamu. Ate obwo bwali bwadde bubaka obugumya gwe munnayuganda aliye yampulira n'oguma n'ogamba olaba naye atuuka n'akadde n'akiraba nti aweddeyo kikulaga nti nno naye alaba talina lugendo mu ggwanga lino Uganda. Nolwekyo baganda bange muberenga mukitereka mitima jamwe Tibuhaburwa alangiridde kati obunkenko obuli mwena arembwoka temubumanyi na muwendo obweraliikirivu bwokka bwe baafunye ng'ayogedde kuba bulijjo batambula naye bamutembeeta naye nga tebamwagala wabula bamwetaaga kati bakuwamu obufaananyi biki ebigenda okuddako nga omuntu waabwe abadde abawa ekyojja mu miro avuddewo bwe bunkenke bumulaba olwaleero obuliwo bingi ebigenda okujja tugenda funa ebitu divertinga bingi bigenda okujja okutubikirira bigenda kuba biyitirivu naye nkugamba nnyo nti enywera yerima enywera yerima Uganda gyoyagala ennungi eri mu mikono gyo nywera oyimirirewo katuwulire biri mu Northern Uganda batayi bange mbagala nnyo tudingane. Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one to get a crown. In my last video, I promised that we shall be digging deep into the silent genocide that happens in the regions of Northern Uganda, or that happened in the region of Northern Uganda, according to Olalo Otunu and according to Dr. Milton Okoti. But for today, we are going to be running a story that was made by Olalo Otunu in 2006. But for starters, let's get to define the word genocide. According to the definitions of the conventions that Olalo Otunu attended, a genocide is a project or a campaign directed against a racial, national, linguistic, religious, or political group with the purpose of destroying it in the whole or in part or of preventing its preservation or development. I think I should beg my pardon. A genocide is a project or a campaign directed against a racial, national, linguistic, religious, or a political group with the purpose of destroying it in a whole or in part or of preventing its preservation or development. Ladies and gentlemen, these are words of Olalo Otunu while he attended a convention in Sydney. For starters, Olalo Otunu is the former or was the former UN Under Secretary General and the Special Representative for Children in Armed Conflict. He had this word to say about the silent genocide that happens in the regions of Northern Uganda. These were words of Olalo Otunu. Kindly listen in and be attentive. He said like this: as we meet here today to focus on the fate of children being destroyed in the situations of war, I must draw your attention to the worst place on the earth to be a child today. That place is the northern region of the Republic of Uganda. What is going on in the northern Uganda is not a usual humanitarian crisis, nor a natural disaster for which an adequate response
might be the mobilization of necessary humanitarian support and relief. He said like this, in northern Uganda, the government has warehoused 2 million people in 200 superdomes for the last 10 years in conditions more abominable than what we witnessed in the New Orion Superdome. Ladies and gentlemen, the story I'm reading for you was published in January 8th, 2006. How old were you in 2006? These words were published by Oladotunu in January 8th, 2006. He continued and said, the human rights and the humanitarian catastrophe unfolding in the northern Uganda is a methodical and comprehensive genocide conceived and being carried out by the government. An entire society is being systematically destroyed physically, culturally, emotionally, and socially and economically in full view of the international community. In the sobering words of Father Carlos Rodriguez, a Catholic priest in the region, he said, everything actually is dying. Oh, as MSF had reported, saying the extent of suffering is overwhelming. According to the international benchmarks, this constitutes an emergency out of control. Ladies and gentlemen, listen in here. Typically, he said, this is precisely what happens or what has been going on in northern Uganda for many years. In fact, in northern Uganda, he said, in northern Uganda, a whole infrastructure, the concentration camps, has been put in place as the most effective locally, or a place that where people, a place that homes people, as the most effective locally to prosecute the genocidal project. Olalotunu continues and says, the concentration camps provide a controlled environment in which to impose deadly conditions on the targeted population while maintaining total control over them. All the key elements that compromise a genocide have been brought together in a diabolically comprehensive manner. The result is all too evident. Once a vibrant society has been reduced to a mere existential shadow of itself. Olalotunu continues and says this, what shall we tell the children of North Uganda when they ask, how come the same international community that has rightfully turned such spotlight and heat on the Darfur and Zanzibar has steadily turned a blind eye to the genocide in the regions of northern Uganda? Listen in carefully in these next words. Olalotunu continues and says, for over 10 years, a population of 2 million people have been herded like animals into concentration camps. Some 200 camps in all. Although the camps are predominantly concentrated in Acholi, 95% of the Acholi are in the camps of Lango and Teso, are also gravely affected. He continued and says, in abominable living conditions, defined by staggering levels of squalor, diseases and death, humiliation and despair, appalling sanitation and hygiene, and massive overcrowding and manipulation is what happens within these concentration camps. Olalotunu continues and says, these rural communities were brutally uprooted from their homes and lands by the government in an operation marked by the systematic bombing of villages
and the burning of homes, grain stores and crops. As a relief official in Gulu described it, people are living like animals. They do not have the bare minimum. Olalo Tunu continues and says, a recent survey by the international agencies reported that 1,000 people are dying in the camps in Achori every week. That is about 50,000 each year. The survey also estimated that in the first half of year 2006, around 30,000 died in the camps of Acholi, and of which over 10,000 were children under age of 5. He continued and said, the maternal mortality ratio is 700 per 100,000 lives birth in the north. The national figure is about 506 per 100,000. As reported recently by IDMC, access to health is almost non-existential. Chronic malnutrition is widespread. 41% of the children under the age of 5 have been seriously stunted in their growth. A ration of 25 kilograms of corns or corn flour and 6 kilos of pulses is provided to each family of 6 to 8 persons in a household. Ladies and gentlemen, the story of Lalo Otunu continues. We are going to have another episode today. We shall make around 2 to 3 episodes each and every day until we make sure that this story that was published by Olalo Tunu is heard, especially in the Gen Zs. You guys below the age of 30 have got to know what Museveni has done in the regions of northern Uganda. Kindly share this information before these niggas get to report it. Pass it on, especially to the young Gen Zs of northern Uganda. We are going to have a continuation from here. Ladies and gentlemen, stay here, stay put. Don't touch your dial at piousfacts.com.